bwe nva ono ne ngenda ku ssemazinga wa Bulaya. Nambulamusizaako Bannayuganda mwenna bali ku ssemazinga wa Europe, mukye bali kujja mutuusaako engalo, kansubirenti muli bulungi. Nange ndi bulungi era ntumbudde onaku ngabanagerwa Sunday saa bbiri zennyini nja kuba ntumbudde era nzuuno nze nzuuyo atumbudde okubanga mbatuusaako. So nambulamusizaako mwenna buli kitundu kyonna kyoli buli nsi muli mu Europe, mukye bali kujja mutuusaako engalo, abangenda n'abambeja basava ne bannaava. Bwenva onengera mu ggwanga oba kukosa ssemazinga kuba na Australia nayo ssemazinga mulamba. Mbalamusizaako Banyabwali basewo basenga bakojja bamama b'emikwano mwenna abawangaliye ku ssemazinga wa Australia oba musiri baita Australia, mujje bali kujja mutuusaako engalo, kansubire muli bulungi. Nange ndi bulungi nga bulijjo resande reno esawa zezenyini nga bwe nabasuubiza nti nja kubeera mu Bulange Mengo, ne mbategeeza nti yewo mmeme ntono nga tuyagala kuleba eŋŋamba munnange wandigize TV ogidde emabbali eberenge n'obirya ng'ate bwe neggwa n'odda n'ogiwuliriza nga mazo gikwa live. So ndo bwe mbone ngenda ku ssemazinga wa Asia, mbalamusizaako Banyabo ne basibo mwenna bawangaliye ku ssemazinga wa Asia. Asia munene alimu ensi nyingi nnyo ate nga Bannayuganda muwangaliro, kansubire mulungi mujje balekojja mutuusaako nga mwendi musanga ebizibu bingi nnyo mu mbeera gye munoonyezaamu ensimbi, naye okwo si kwe kwa boobwe. Y'ensonga lwaki faamu tulemeddeko okola twogera ensonga zino ezitasobola kwogerwa ku TV na radio station ez'e Kampala, tusobole okuziggusa abantu bazitegeere, basobole okuguka amatuuga, basobole okulwanira eggwanga lyabwe n'okutaasa ebyo ebiyitibwa ebyabwe dani okulwanira ebitatukwatako. So nno mwenna abali ku ssemazinga wa Asia mbalamusizaako. Bwe nvaawo ne ngenda ku ssemazinga wa Middle East, mwenna mbalamusizaako Banyabo ne basibo. Abalangira n'abambejja mwenna bali Middle East, simanyi simu nsimu namwoli kulamusizaako, kansube nti buli bulungi, nange ndi bulungi. So nno mukye balikojja mutuusaako engalo. Bwe nvaawo ne ngenda ku ssemazinga wa Africa ku lukalu lw'akadduga lulisinga okwoma mu nsi yonna, mbalamusizaako Baganda bange mwenna, buli omu gy'asinzira okulabira n'okola n'okuwuliriza, mukye balikojja mutuusaako engalo, kansube nti buli bulungi, nange ndi bulungi. Essaawa zezo bbiri zennyini bwe nvaawo ne ngenda ku Bannayuganda bonna bawangalira mu ggwanga erya Kenya, Tanzania, Congo, Burundi, South Sudan, Sudan ya mambuka, Kenya ne Tanzania, mwenna mbalamusizaako, mukye balikojja mutuusaako engalo. Era katuuka ekyokkola okimanyi, tegeeza munno njagala bawe vidiyo eno olwaleero ebake bulungi nnyo mu bwongo bwammwe, mugiwulirize bulungi nnyo, mugisaasaanye buli muntu ategeere wa wayimiridde, naddala mwenna Abaganda abazaalibwa mu Buganda, nammwe ng'omanyi nti wakwata akasimbiko n'ogula ettaka lyo mu Buganda wadde tuli Muganda oba wazimbamu ekiso mu Buganda ninga tuli Muganda, eno vidiyo ekukwatako. Nga bwe twagamba nti Obuganda bukunganya abantu bangi nnyo, tekitegeeza nti aboogera Oluganda bebaki bebasangibwa mu Buganda. Amawanga mangi nnyo agasangibwa mu Buganda era gasiisiddemu ebbanga ddene nnyo, bakoleddemu bizinensi, bafuniddemu ensimbi, bawasirizaamu na buli kimu bakikoze. So na vidiyo eno ekukwatako bulungi nnyo, kubanga ekiri atabaala kyekirya n'asigadde waka. Mumpulira bulungi, ekiri atabaala kyekirya n'akoze ki, n'asigadde waka. Mbasaagala muntu ogenda gundi yandese saawulidde information, njagala ebakke muntu mbe bulungi nnyo nga bulijjo. So nno saagala barisa ku ssaawa ebbiri kwakakonkako eddakiika nnya, kubanga ze ntera okukozesa okubalamusaako mwenna buli omu gy'abasinzidde okulabira vidiyo eno. Nga bulijjo bwe mmala obbabuusaako ekiddiriramu kimanyi, mba nziguse n'ekiggulalo gye. Ekiggulalo gye kyaleero kino onjagala buli Munnayuganda yonna kigenda kukwatako buli Munnayuganda yenna gy'oli. Njala kusooka kusaabulula obulimba, obufere, obuyaaye, obukuusa n'okubuzaabuza Bannayuganda ebbanga ddene nnyo, yo seeri tibahabulwa utabayisirwa nsi yaleeta muzeyizidde ensanga bisibe obulimba bwazzaako ssa mu Bannayuganda ng'abalaga puroguramu ez'ekiyaaye. Njagala buli muntu gy'oli owulize ekiggulalo gye kino bulungi nnyo kikukke mu mutwe, kubanga tukizudde nti Bannayuganda ebiseera ebisinga mwebuzaabuza ng'abafuka banaaba naye nga mazima ogamanyi ebintu bigwawo ne bayitako n'ebitunuulira ne bigenda naye nga temulina kye mukoze olw'ensonga nti temwagala kumanya. Naye ate ensonga bw'etuuka ku nnamusa ne mutandika okugamba si bino ebintu byaliwo naye ng'ate byawo tubagamba ebbanga ddene nnyo nga temwagala byulya. Bwe ntyo nno kulamusizaako mukyala Baseka n'Ensekezi ow'ekiggulalogi, kubanga omukyala asinga okwagala ekiggulalogi, mukyala Baseka n'Ensekezi kulamusizaako nnyo mu ggwanga lya Amerika. Alright, kati ndowooza kantandike n'ekiggulalogi kyaleero. Ekiggulalogi kyaleero njagala bazzaayo ke mabega kye tuyita flashback, nsooke mbazze mabega mbaleete mbagguse wano we tuli. Naye ng'ekintu kino kyengeno obabuuliramu kizze kibeerawo mu Buganda nga batukyusa obwongo, batugamba kiri, batugamba kiri, batugamba kiri. Naye nga sinatandika kiggulalogi kino, njala muntaagingire buli eyeeyita minisita mu ggwanga erya Uganda, njala muntaagingire buli eyeeyita RDC mu ggwanga erya Uganda, njala muntaagingire yo seriti bahabula tabaisula mutabani wa Karekezi nsi yaleeta muzeyizidde ensanga bisibe abeere ku vidiyo eno.
njagala mukyala we mama sasini genetic kataha museveni abereko ku vidiyeno mutabani waba muhozi kanyirupama muhozi laga njagala bere ku vidiyeno njagala genosalimu sale abereko ku vidiyeno njagala rwabwogo kiriyo wachiwanuka yesa mayanja Judith naba ko mwenda muvere ku njaba somwali ngatandise njabeta gako nekati njagala bano muvere ku vidiyeno olwale mukitegere bulunji njo ntandise bwente Nazikuno, Obuganda bwaffe mutusisi de babatuzalide nafe no tuzalira mone tuzikuza. Obuganda kyali kitundu ekimu Uganda, ekyali kigagge nnyo nga kyakulya ku nsonga zaazo nga abantu baako mu nete balomba. Era nga bakolera emirimu gya ebekolera emirimu gyabwe okufuna obuuma n'ezo ezigula n'ekyo kigula magali ddiba. Okutuusa omupambi yose tutabasira mutano wa kalesi gyeyawa gyenawuka najja nga asaatuuka mpaka Buganda bwaffe bosaanyaawo. Teyakoma kusanyawo bantu wabula asanyawo n'ebyenfuna. Teyakoma kusanyawo byanfuna wabula asanyawo n'obulambu bw'abantu. Teyakoma kusanyawo obulambu bw'abantu wabula n'ettaka lyonna alisanyizaawo. Kati yenga kyayagala tufuuke abaavu empyonga bobi abaavu empyonga byoya mu nsi yaffe ya Buganda tusobole okubanga tusabiriza nga tetusobola kubanga twetuusaako ebyo ne bitulina okwetuusaako. We twogerera essaawa zino ebintu bingi bigenda mu Buganda naye ekintu ekisinza okundeeta okubaba obubabiro ku kigulalo gikyaliyo. Obasajja bano bazze babuzaabuza bannayuganda ekisooka. Baze balitanga program ezibuza abuza. Baso kale baga baa, tuleta bonna bagaggawale. Nenga bonna bagaggawale bagaggawalira wa. Kyekibuzo kyokyo kukubuza. Omusajja akugambye ngenda kuleta program bonna bagaggawale nga bagenda gaggawalira wa. Ekisooka abasajja abataasoma abali mu Muhola House, mwaje muita State House, kubonna ensoma yaabwe etankalibwa eringa empale za Museveni zitegerekeka. Entegera yaabwe ya munguba eringa kando eri muyaga enetera okusikiza. Ebikolwa byabwe byakujoga n'okusabuliza ettomi ku bantu abalala. Kati bwe bisanga abantu bonga balwawo nnyo okumanya ensonga nga bazitambula baabu we beeka nga bazinze ku lumu ng'olujjuliro baluzingako ng'okulya eddugobe kuwedde kati y'embeera egenda maaso. Njagala nka batandikire kati kavudde kanjula ngenze ku kigula lugye. Baleeta bonna bagaggawale eyo neeyitaawo simanya ani yagaggawala. Nibaleta program ezo kulima ebintu ebitasoboka gamba nga lima vanilla uyunaita unafa nibatu gamba tulimo tulundo busanye wisa ne bufa nibatu gamba tulunde mulinga oyinaita unafa nibatu gamba program nyingi nyere zita unazifa kati olwale we tuogerera nibaleta nemyoga ejo najo de gifa twali tuliyawo ngomompembe yose tibahabara tabasira mutano wa kalechezi muzayize densia leta sanga bisibe nakere program na gamba agenda kuleta program jibaita Parish model. Parish model wagenda bagenda jitekamu sente okugagawaza banda Uganda ne kino si kya banda Uganda bana abasajja wadde kintu kino bakira kino kintu bakitandikidde mu ki bakitandikidde mu east nenga target yabo ya kusiriwaza bantu ba Buganda banda Uganda abatono kubanga kintu kibagani kibabaletedde bobanga akanyika akulemo kamanyo kamale ebyoya atenga wejeweka nikira bwate baletene nganga njala kidamu Bwekabanga akasange kakulema okumanya okamala ebyoya ate ng'ojjaweka nti baleetene ng'anga onoosobola ogimaanya ekizibu kiri kite ekizibu ky'abanna Uganda bwongo obwongo bwaffe tunaabugula ntutegeera nti abasajja bano batulimbidde ebbanga tujja kuzuka bw'ogamba nti essaawa zino oleeta parish mode okulaakulanya abantu mu Uganda wepo ne mu Buganda kiba kiti kijja kukola n'ogamba nti nno ogenda kuddira miliyoni 17 oziwa buli muluka mu Uganda tukimanyi nti omuluka ogusinga okubeera mu ebyalo bitono okubeera mu ebyalo bitaano Nenga nzi ekyalo nakulya mu nsali nazaliwa mu muluka gwe nakulya mu Gomengo Parish mu Kampala Centre gulimu ebyalo 12 ng'ekyalo ekisingamu okubeeramu abantu abatono kinamu abantu bitaano ng'ebyalo ebisinga okubeeramu abantu biriramu abantu 10 kanjala kubuuza okutta miliyoni 17 ozitadde ku muluka ani agenda ozigabanako era bagenda zifuniramu wa gulu obwongo gula amaaso otegere miliyoni 17 ezita kyagula na poloti mu Buganda Oziwanda kuparish mchaba na Uganda kula kulana. Who is fooling who? Katika ngugambe chitwe chitwe nyo. Agamba volume mkulu alaji kinaji nze volume yange ni kia. Otherwise ngo yaga na kubroking kubechi sisi wamo. No kwa ta milioni 17 ziteke kumuluka. Bo kwa ta milioni 17 no zigabinamo abantu 10 just echaro chimu echange echasironga chiemfamo. Mukampala Central. Echaro chimu chimu abantu 10 echasironga Bodi la milioni 17 n'ozigabizaamu abantu 10 kitegeeza buli muntu afuna omutwalo gumu kasanvu. Kwata kalichuleta oteka milioni 17 oteka wakabonde akagabizaamu
otekwa abantu lukumi. Kibakitegeza buli muntu agenda funa omutwalo gumu kasanvu. Kati ejo sisi lwanga yuka ola nkugandye Uganda yonna buli parish bagana jo milioni 17. Ezo sente zikyagula na poloti mu Buganda. Kati omutwalo gumu kasanvu sukari agula 15. Omuntu gwa sabuni kugula nusu kanana. Omugati guli mu kasanvu obaka kaga. Kati guno gumu kasanvu kugenda kula akulanya munda Uganda chi. Brain is a monkey. Bwe mbata mugenda kuzuka, ngira muzo na kutegera. Okulo nchinge chintu che chubuye che bataddewo. Bakino chizinga bakozisizo buumbi dogumbi wa sente. Echo ne chiita. Choka che bagende okulita mu Uganda. Tebageza ko labuzabuza bo parish mode na jingira okutwala. Kubanga buli muntu ali mu charomo agenda funa muntu ali mu kasavu genda kula chi. Tekusobola na kula dagali ya musujja. Nilikuonya. Kubanga dose eba ya 7 days or 3 days. Kati kubanga omutwalo gumukasavu bagendo kuwa buli muna Uganda buli parish woli kitegeeza takuwa decente bayisabudde na kubuza kuzabana Uganda so ndo banda Uganda muzuguke ngo budde bugen buchali mulema kubuzibwa buzibwa ngengeri yenda kuzino boyogera ntandise bwenti ere chigula rujinchi fundikide bwencho njala tandika video eyandese kubanga sagala babisa eranga balumu abere ku video eno Bwe mfundi kile chigula ruji, njagala nteke woka program, kano katono nyoke njagala kuhisa wo, njoke ngende ku program eyandese. Edo message, njagala gende kwe mwana yena ama nyinti mwana wa nambi, nkuhineri nya liyaba za ntumbo za nambi, uliza kuno unji nyo. Ebi ntumi nji, bigenda Buganda, mwaga umbi dete, mwagala kukiriza nti enso viwezili. Tutuwe tutuwe babu za abu za abantu, aba singo unji mwusine watu wala kensinga, watu lula. Enako zino ekibattaka ekisenda bantu ekitta bantu kiri mu Buganda wokka ngekigendwa kikusike mugenda kiwulira nnyo wetuogerere sawa zino teri Muganda asobola funa muri mu government mu office ye mumpebe yes mu office yo na mu Buganda teri Muganda akyasobola kola siri mu banga bazimuwa bo bazimuwa ne babagenda mobba wetuogerera obuganda buli matigga nga nabaloza ati batukulembera kumbe nabo bavimba mafia Kati no njala tandika no butambi buno obwayisekedda ku mutimbaga n'enjukira nti abantu abamu ku mutimbaga no kuno njala soka boba zanyira ndyoke nambulule ensonga zange zino bulungi muziwulire lwate lubusa omukulu bakyagulanyi senta munakyala ko kombi tundu byeruwero eno message yoba abaana abaganda mujulize bulungi nga sinagenda ku video yali nga sinagenda ku video yali lero nsaba omuntu ali eyo antagingire omuwandisi wa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi w'okubiri ow'ekyama Oba antagingire mama na agereka. Oba antagingire basajja ba Kabaka abama saza bakyalimu empeke emera. Oba antagingire omu ku bantu ab'ekyama Ssaabasajja Kabaka batambula nabo basobola mu kubakama. Bawulirize ensonga zino oswale kubanga zikwata ku yenga ye. Nabagambye dda tinda mu nswa yeetaaga obukumi obw'enjawulo olw'ensonga nti mission egenda okumuggyawo ey'okubiri eyengedde gye ngenda obaleetera olwaleero. Naye nga sinagende eyo kansoke tandike ne bu video bino mubazanyire bubiri akamuka genda kubera ka mukuru Robert Chagulanyi Center mu president one president omulondo w'eggwanga lya Uganda akalaka genda kubera ka mukise wenna kaseke omukuru semakula lutamaguzi mubuulize bulungi kakano ka video sembiyumba sura sekameke ne wankubadde sembiyumba kwe tutunulira kubanga yamenye ene nyumba kubanga ye awulira eryanyi kubanga musirikale era baleeta amagye era n'amatekateka kyalina kyegayamba muntu naddala omuntu wa bulijjo naye ng'omubbi w'ettaka omukulu ye Museveni nkiddamu omubbi w'ettaka omukulu ye Museveni ng'ayambibwako muganda we Sale ne mukazi we ne mutabani we Niba kodomibe. Echo mchilabe wase nguda bantu bafe banji nyonyonyonyo. Muno mugreta luweru. Chasuka. Kakacho unakulu alero. Nyumba ino mujiraba. Musembele keri njaka laba na mauli ene nyumba bajirabe. Nabali ye uraya. Karabeke chike na maso monsi. Usawa zino baganda bange. Chatucha yogera kubula lia milimu. Chatucha yogera kubula lia daga la maru aliru. Chatucha yogera kubuavu. Wewe naba bibatu sako na yenga mkulu selu mutamanguzi baba gamba bulijo. Mutu use okutuka nga temuina na wemuzika bantu ba mwe. Mutu use okubela nga temuina ina na wemuzabu ba. Panabasaji abadja kuba kulaba dumusi ya mwe. Mwema na Uganda na damu abantu wa Buganda wano. Tuba gamba binebintu mutijabana vya ufuzi. Nzesali muna vya ufuzi.
Tetuwaja kunonya sendo kumaba anji tuwazina. Nekumanga tuwaja kutasa abantu bape. Mwe. Musigalenga mwe ya gari ya musi ya mwe. Unakuluwa lero musango. Okubela nechicho. Chinechiri wano. Oja kubele yosirike. Nebu waba wano. Bada uo. Mwishige la baganda bangi. Mwishige la baganda kubanga tebanda bakututa. Naba kulembeza aba madina bali bogera kwa bogere abantu bafe bagenze babatemula bagwao abogeza aba manya bade bogera enaku ya bantu bafe bagenze babatemula bagwao nape tuchayogera kuba tuchasomuka ninga nape tumanyi tulindirira enaku lwafe kakati mwenjagalo bategeza kyo baba sajja abagwira bajjano ne mbasembeza ne balwana ne bosobola kujja ka bantu we bali bagamba ati banachemalira temugamba mwete musobola kwekola mulimu ne Tumidemu nebiye bigambo. Okay. Jinoche chigena maso. Yagala mumbulia. Yagala chino echigena maso. Mubantuba Uganda na dala bantuba Uganda. Ji, yonane nebi kolobero babi bakoze. Kakati echigena maso. Kwe kubase ngula kumataka tamwe. No kuzikula bafuwa mwe. Erabe musirika bwe muti mu myaka mirala 10 mwe mabantu babugana mwe babuli amugenda kutuka nga mama ka mu Uganda muno mwe mutaina wantu mwe muita wangu njogera wano naye mugenda chira bako basoka kuba mataka ga bantu ko mbibuga mabali mbyalo ne muloza ndi mutelede kati bali buli wamu ze mugamba tukusasira kewali chamanche tusobola kola ze Meseja siku ya mbako gula mabati. Na ye, gatituwaga la kubena katuku kukulia. Kwa toti munaku. Toti munaku. Ene nyumba ajizimba sinazari kwa. Ngaluta maguzita nazari kwa. Mkaka sa ebitundu chenda mweda kuchukumi habari wano. Na pamekaba weze miaka anamo munana wano. Mwenamu aliche muna baku zari kwa. Ene nyumba weva ajizimbi la. Na ye yino wefana na. Omusajja mukuru una inana abazukulu neba kyasobola mukonera ennyumba ye tewali ali sefu kumwe bantu obaka mbulidde kale kanza nye olutambi lw'omukulu lutamaguzi semakula ngende ku video eyandese lutamaguzi semakula yabagambye bwati ebiseera bigenda kutuuka Abaganda nga ye mwemwe kaba talina wamwe abasajja baline waabwe kati ne wamwe waabwe nchidamu omuganda ngamba mu abakyalina mwensa abawuliriza kubanga abamu muteeka emitwe mu bisosonko kubanga mulya n'abakulu ensi ya mugabanyifa mukimanyi nti mu Uganda abaganda mwemwe kamugenda okubanga temukyalina wamwe ng'abasajja balina ewaabwe kati n'ewamwe batukkewo naye olw'okuba mwekkiriranya n'osanga n'omusajja omuganda nga takyasobola kwogera nti muganda kubanga atya olw'eri gye mugenda ne mulomba obusente ababasaanyiza yes nze bw'okola ekituufu ne bwa museveni waliwo ebirungi byakola ne tumwebaza waliwo ebimu byagenda n'akola nga we yagamba ati abantu baffe yabawo otulone beebaka ekyo twakisiima nti abantu kituufu bali mutulosebu ekyo nakikwebaza ekyo sikyabulimba kakati mbadde njagala kubuuza abantu abasinga bakira ne bagamba nti bano tebaagala kuteesa mwami Museveni ataddewo ebintu bibiri kisooka bw'oba ozze okuteesa ng'okaka mujje tuteese tukubuuza hidde n'agenda yo ki kubanga ffe twali tusuubira nti mukulu Museveni bw'otuyita okuteesa naawe ozza buyinza bwe wawanga obutaali buwo bino byange si bya BBS mukulu Museveni okimanyi byange sisiwe mudde n'omukulu akimanyi entebe gy'alimu yanyakulanyakule so peta otuyita tuteese naawe ku ntebe gye wanyakula ogize otuyita kuti abantu baffe batuluku basibibwe mu makomera otuyisa kuzza mirambo egyo egy'abantu abaafu abamu tebakimanyi nti n'emirambo egyotegija sibo gundi gumiikiriza gogwe oli minisita nkuwa ekitiibwa sijja kulwawo nnyo ku nsonga z'abakulu abo kasita muziwulidde kati ntandise vidiyo kwata olupapula n'ekkalamu owandiika ebintu bino bwe bituukangawo nze tolowooza nti saaliwo buli kimu mba nakikugamba njagala okwata olupapula n'ekkalamu owulirize bulungi nnyo ebintu bino ntandise vidiyo eya leero
All right. Buli mwana wa nambi yenna ali eyo. Nze kamwa kogera ngira tandikawo ekintu kye tuyita abagenda okukuuma Obuganda n'ettaka lyabwe. Kino nkyogera nga nkyesiganya ku buyinza obuli mu ssemateeka wa Buganda. Omuwandiike n'atali muwandiike atulaga nti ne mu kitiibwa kya Buganda mulimu nti abaana ba leero katulwane okukuza Buganda. Nga tujjukira nnyo bajjajja baffe abaasooka okulwanirira Obuganda. Buli mvubuka yenna ng'omanyi nti oli mwana wa nambi, oba oli musajja, oba oli mwana muwala waabwe, oli mwana muwala naye ng'oli Muganda. Okyayina embavu esobola okukozesa emiwula gyo ng'obudde bukyali okulwanirira Obuganda, nkusaba ngenda tandika ekintu kye bayita enkuyege ezikuuma nnamunswa. Wasanya Katikiro Charles Peter Mayiga ne mukama we Yosefu mutabani wa Karekezi bajjawo amaje bajjawo abasirikale abendo n'abali bakuuma Kabaka malume muli abambowa n'abagalagala. Ne bajjawo n'ekibiina kya bbanga waawo, ne bajjawo n'ekibiina ekyabavubuka kye bayitanga nko bazambogo. Kitegeeza nti omutanta kyalina gye limukuuma. Bw'obanga oli mwetegefu okufuuka enkuyege esobola okukuuma Nnamulondo, essimu zange muzimanyi ku mutimbagano, njala tandikawo abavubuka Abaganda abasobola okugamba nti muli kugenda kukozesa emiwula gyammwe okusobola okukuuma Buganda ng'eggye lino ŋŋenda dituuma enkuyege. Nga zino enkuyege zezigenda okuba nga ziva mu masaza 18. Buli ssaza lyonna njagalamu enkuyege 13 bweddo. Gwe gatta enkuyege 13 buli ssaza, buvaamu enkuyege mmeka ezisobola okukuuma Nnamulondo, esobola okukuuma ettaka lya Buganda? Nti singa kyonna kibeerawo essaawa yonna, tusobola okuba nga tukuuma Buganda nga tetuliiko muntu yenna agenda tukuba ku mukono. Ekisookera ddala, saagala muntu yeetiririra nga mulabye ebintu bigenda mu maaso mu nsi, nti abantu balese famire zaabwe ne baddayo okulwanira ensi yaabwe. Kati gwe ali agawumbidde atasobola kulwanira Buganda, atasobola kulwanira nsi yo, mba nkusekeredde. Wabula mujje lino sisubira muntu agenda kunsaba airtime, sisubira muntu agenda kungamba nti nkolerera ki. Wabula okolera buwanga bwo, okolera nsi ye ya Buganda n'okuuma Nnamulondo, kubanga Nnamulondo oba teri oba Nnamunswa waatali, kitegeeza ekiswa kifuluku kifuluse. Kitegeeza nti mwenna abalulidde okuyingira okwegatta ku nkuyege ezigenda okulwanira Obuganda n'okulwanira ettaka lya Buganda, mubeere beetegefu. Ngenda kutandika ekintu kino nga nenda bugisimufungize. Awo nno kati video etandise. Video mukutandika njagala mwotagi ngira abantu bano wammanga. Njagala mwotagi ngira Charles Peter Mayiga chiyo wachi wanuka. Janet Kataha Museveni mama assassini. Iyo seri Kaguta Museveni. Muhoozi Kanyirugaba. John Katende. Samu Mayanja. Judith Nabakoba. Samu Kutesa. Nechiyo nechiwala bimare. Abantu bano bali abantu 10 benjagala bali ku video niyo alwalero. Nchidamu. Njala mota agira abantu bano wamanga. Charles Peter Mayiga, chiyo wachi wanuka. Janet Kembabazi, mama assassini. Chiyo wachi yoweri Kaguta Museveni. Muhoozi Kanyirupama. John Katende. Samu Mayanja. Judith Ndabakoba. Ne Samu Kutesa wepo. Ne chuwalewe male. Babere kufidi yeno. Nga sina genda kutandika information andese. Njagala muga gugule bulungi mutama tu gaudize bulungi. Waliwo ekintu ekigenda mu Buganda ekitegeka obulungi nga temukiraba. Ekigoba bantu ku ttaka n'okubateeka mu kintu kye tuyita concentration camps kigenda mu maaso ne Muganda kitegeera. We twogerera Jose nabagamba nti yasaba obusirivu n'obusirivu bw'ensimbi okubuteeka mu kugula ettaka lya Buganda ng'akozesa abasajja bennyini abalina amannya ag'Abaganda ng'abakozesa bagende bakuba bantu ku mataka nga balina amagye balina buli kimu. Bwamala n'alyoka asindika baminisita be oba baladisi okujja okulutuula mu nsonga ezo nti bateesa ne bananyini ttaka obutagoba bantu. Ye asko walinge oba afune munenga ateera ekigendo kiba nti kusengula bantu bano ku mataka batwala ettaka lya Buganda. Era mu kigendere nnyo ewali omukyala Judith Ndabakoba, ewali Sam Mayanja, ewali buli muntu yenna yefudde nti agula ettaka kwa bantu ku mataka, kino ekyo nkiteeketeeke kigondere bulungi nnyo kuba kati ntandise video ya leero. Kunaku olwokuna luno lwennyini lwe tugenda okukuba emabega ku ssaawa 11 ez'akawungeezi okutuukira ddala ku ssaawa 4 ez'ekiro mu state house e Nakasero oba Nhola House e Nakasero, abantu bano 10 bemmenye waggulu baayitibwa mu lukuŋŋaana oba mu meeting ey'ekyama. Era eno meeting yalimu abantu bamenyedde waggulu nga mwe muli bwe bagenda okukola enteekateeka empya ey'okusaanyawo Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri nga yakadda okuva ewa Kasujja gy'abadde afuna obujjanjabi obw'enjawulo. Mujjukire nze omu ku baalwana okukuuka ejjembe nga ntaasa obulamu bwa Nnamulondo oba Ssaabasajja Kabaka
mungeri eyankusibiddaawo gye bali bamutaddemu mu kituyi nga bamaze omuwaka nnyo kawulidde nga baagala afe mpola nga teri munnayuganda yina ategedde nti Ssaabasajja Kabaka mulwadde era yagenda okuvaayo nga yebye ekitufu ng'abulako majaani okunywebwa kubanga yali missioni enkusifu eyali ey'okumuggyawo nga tebalina gwebuuzizaako baliko bagambe nti yafudde ekirwadde kya ssennyiga 19 n'ebintuntu ebifaanaganako bwe bityo okutuusa bwe nasimba ejjembe mu ttaka n'empanika n'ebigere nammwe bannayuganda ne musimba emikono ne mutandika okubba wuuli ku social media wonna wopo ne ku ground e Kampala bali bagamba nedde kimala twetaaga empologoma ejjo ebonekako eri Obuganda mu Lusaka etandike okuyigga nga bwe yina okuyigga bagenda otuggirayo empologoma nga walayi takyasobola ddogoba akamyu nammwe kennyini mwewuunya nti ekituufu kiri ki naye ng'omuntu yenna akola ebintu ebyo yose tutabasika mutano wa kalekezinsi yaleta muzizidde ensanga bisibe n'omumpembe wasanya kaloli Charles Peter Mayiga Mr. RG ngebali mu nteekateeka eyo namutaayika kati enteekateeka ey'okubiri ey'okuggyawo empologoma yeruwa kwata olupapula n'ekkalaamu owulirize bulungi nnyo nga ntandise ne mbagamba nti ku lunaku olw'okuna lumuyita Thursday ku ssaawa 11 ezaakawungeezi omumpembe yoseti bahabula otabasira mutano wa kalekizinsi yaleeta muzizidde ensanga bisibe yayita olukiiko yali luta ku ssaawa 10 lwatandika ssaawa 11 olwagga ssaawa 4 ez'ekiro ku state house e Nakasero era nga lwatuliwomu abantu 10 abapulaninga enzita ya Ssaabasajja Kabaka empya era ng'abantu bano mwalimu wasanya kaloli Charles Peter Mayiga mwalimu kiryo wakiwanuka mwalimu Janet Museveni mwalimu Yoweri Museveni kennyini Muhoozi Kanyirupama John Katende nanyini Ebonizi mwalimu Sam Mayanja mwalimu Judith Nabakoba Sam Kuteesa wepo ne Kiwalabye Male biki ebyateesebwako era biki ebyatuukiddwako omumpulirize bulungi nnyo muwandiika ebintu bino yoseeri tibahabulwa lutabaisirwa mutabani wa kalekyezi nsi yaleeta muzeyizedde ensanga bisibe yayita olukungaana luno bulungi nnyo n'alutuulamu nakkaliranga kamugi esitamye ku malaalo ku ttaka lyebitali lya bajjajjaabe kwakangaliza n'atuuka n'okulengeza bannyini ttaka lina baalirwanirira kumbe ye yasanga bisibe ne yeetwalira mu meeting eno eyatandika ku ssaawa 11 Museveni yayogera bw'ati kubanga yali ayise abantu bano yagamba nti wasanya kaloli Charles Peter Mayiga oluyisizzaawo nnyo enteekateeka yange gye nali ntegese obulungi ng'era mmanyi nti egenda kutuukirira ey'okuggyawo Ronald Muwenda Mutebi owookubiri Kabaka wa Buganda Charles Peter Mayiga n'akoteka omutwe ng'enkuba ng'endiga ekenda enkuba ng'ebyokuddamu takyabirina era mukobere elimu yoseti bahabura n'agamba nti ku mulundi guno twagala okuddamu okuggyawo empologoma eno nga n'omwaka guno tegunnakomekkereza kubanga mbu Ssaabasajja Kabaka afuuse mu luzungu kiyayise stumbling block oba afuuse omuziziko eri enteekateeka zaabwe ez'okutwala ettaka lya Buganda n'okuggyawo Buganda okubusaanyaawo era n'okuba nti bakola enteekateeka zaabwe okuyingizaawo abantu baabwe basuubira nti be bagenda okudda mu Buganda nga bwe yakyogera lunye nti mumulowooza nti Abaganda bangi nnyo naye yabateekamu dda abantu bangi nnyo era ng'enteekateeka eno egenda maaso bagenda gitambuza batyo egenda tambula batya era bagenda gikola batya ensimbi zigenda tambula batya era bagenda kikola batya okuba nti bakola ensonga zino ku mulundi guno bagenda kuddamu okukola enteekateeka ey'okuddamu omuwaka nnyo kawulire mumpuliriza bulungi bagenda kuddamu okukozesa enkola ey'okubiri eyakanywe okawulire okatende obuka naye ng'omaze okukkirira ewannankaaba ennyindo gye zirembekera mukoka anti buli agenda tadda singa baali badda singa buli omu yeetegeka n'amannya olunaku lw'ogenda tugenze ku kawayiro akookubiri mu kukkiriza okulungi nga yoseeri tibahabula otabasibirwa mutabani wa kalekyezi ensi yaleeta muzeyizedde ensanga bisibe si yaleeta amaze okwogera wasanya kaloli Charles Peter Mayiga Mr. RG yanyeenya omutwe gwe ng'akkiriza nti ekituufu kiri nti twamusuuza omulimu ogwo era bwe yamaze okunyeenya omutwe okukkiriza nti yalemesebwa okuggyawo empologoma ya Buganda wasanya kaloli Charles Peter Mayiga n'asaba omukisa ogw'okubiri ogw'okuddamu okukola okumaliriza enkola ey'okuggyawo mukama we eyamuwa ddamula amufugireko Obuganda nakkiriza bulungi nnyo nti bamuwa ensimbi bamuwa n'ebikola asobole okuba nti ayamba okumaliriza omulundi guno ogw'okubiri okuggyawo empologoma ya Buganda era amalirize eddiirwa eno omulundi gumu kiggwe
kino yakikoze nga anyenya omutwe bulungi nnyo nga kkiriza ebigambo ebiva mu Yoseti Bahabura Tabasiro mutano wakalikizi nsi yaleeta muzeyizedde ensanga bisibe tugenze maaso ekintu kino bagenda kikola batya mpuliriza bulungi nnyo ng'ogabikkudde mpuliriza bulungi nnyo ng'owandika ensonga zino mpuliriza bulungi nnyo ng'owulira byenkugamba kubanga bino ebyo byenkugamba togenda bisenga ku telefayina yonna mu Uganda wadde radio wadde eri omuntu sekinnoomu agenda ozoogerako kuba abantu baali badde boogera ensonga zino abantu abakulu abakyamera empeke munnange beekweke omutwe baguteeka mu ttaka tebakyayagala kuwuliza kubanga balowooza nti bw'onoosirika ojja kuwangaala so nga ate bw'osirika kiba kibi nnyo okufiirira eggwanga likisinga okufiirira mu binywero by'omwenge oba ofiira mu loogi gye mwesajosizza ng'ate ne gye mulaga temumanyiiyo ŋŋenze mu maaso kino bagenda kikola batya baagala kukozesa mu nkola esooka baagala kukozesa nnyo abantu abali ku lusegere okumpi nnyo ne Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri okuba nti abantu bano bagenda kuba bamontalinga entambula ye endya ye enkola ye ey'emirimu ayogera n'ani era ani gw'asinga okwesiga kubanga nakati naye yeegerera mu ngabo enjogera ennaku zino nti ennaku zino yeekengeramu era n'atunuulira omuntu bagenda soko kukola ekintu ekyo ekyokubiri wasanja Kalodi Charles Peter Mayiga kino nkiddamu n'obuyinza obw'ekitalo wasanja Kalodi Charles Peter Mayiga njagala oveeyo nti ku lwokuna tewali mu State House e Nakasero n'akakiiko kenjogeddeko wali era njagala oveeyo wewakani nti tolina nteekateeka namutayika egenda okukola ebintu bino wammanga ekisookera ddala mu butego obwo bagenda okutega empologoma yaffe mwemuli emikolo egy'omujirano nkiddamu ku bintu wasanya byakkiriziganyizaako ne mukama we Yoseti Bahabura Tabasiro mutano wakalekeza ensi yaleeta muzeyizedde ensanga bisibe bakkiriziganyiza nti wasanya Kalodi Charles Peter Mayiga alaje agenda kuteekawo emikolo egy'omujirano egisobozesa empologoma okuba nti erabikako webajagalidde nga muno mwe mugenda okuva ettabbu zisabyalo esobola okusanyawo empologoma ya Buganda kubanga jukira nti waliwo emikono egimwetagisa okubeerako naye simanyi musajja wattu oba ku luno anaalusomoka era temulabanga emikolo egy'omujirano gitandise okuteekebwateekebwa wasanja Kalodi Charles Peter Mayiga ne mwebuuza kiki kyakuba kubanga mukimanyi nabagamba dda bw'otunulira ng'omwana wo nga mwonoonyi talina mukwatira nsawo n'atandika okukola emirimu gy'otamutumye weebuuza omwana ono abadde takola mirimu kiki ekimwefulukutusa atandika okukola emirimu egyakafuweeke nga tomukubye embooko tomulagidde wabula neyeefulukuta nnyo okulowoozesa nti yafunye empisa kumbe ekkoko atudde n'ettima erijjuza akasawo akaseminti tugenda maaso so nno emikolo gino egyakafuweeke gye bagenda okutegeka gigenda kubeera nti gye gigenda okuba nti gikozesebwa ng'akatego akagenda okubeerawo okutegekerako empologoma akatego akanagikwasa era emikolo gino gigenda kutandika okuteekebwawo mu bujjuvu buli kaseera ng'era empologoma yegenda okubeera nga omugenyi omukulu ku mikolo gino kale tugenze maaso mu nteekateeka y'emu wasanya Kalodi Charles Peter Mayiga yasabye mukama we Yoseti Tabasiro mutano wakalekezi nti kyetaagisa n'okukyusa amagye agaliwo essaawa zino agakuuma Ssaabasajja Kabaka aga SFC so tebabalya ebinusu nti amagye agakuuma Ssaabasajja ga UPDF nedda gana amagye malonde mbulungi era nga abasajja bakuuma empologoma abasajja banyalwadde bawedde emirimo newankubadde nti amannya ge mulaba ku ndaga mannya oba kye tuyita nnemutaaga ago sige matuufu agaliko bana abasajja beetuma amannya amaganda ne beewa ebika asobola n'okulanya bulungi nnyo naye ng'ekigendererwa kimanyi bulungi nnyo alinga omukazi omwezi asobola okuzaala omwana mu maka n'amutuma n'amannya g'omusajja naye omusajja lwafa ensi lwetegera nti omwana ono si wa maka gano n'olw'ensonga eyo yasabye nti amagye agaliwo essaawa zino aga SFC agakuuma empologoma gakyusibwe naye ate mwenjogera ebintu bino bayinza obutakikola so bwe mulabanga ababaddewo babakyusizza temwewuunya bwe bata babakyusizza mumanyi nti balina ebiragiro ebikakali bagenda obbawa okuba nti bagenda otambulirako so nno mu ekyo kye yasabye nti amagye gakyusibwe aga SFC agakuuma omukulembeze agakuuma empologoma ya Buganda so basobole okuba nti bateeka Ssaabasajja Kabaka mu kattu oba bateeka Ssaabasajja mu kifo w'atasobola kwekyusiriza wadde okubaako ekigambo kyayogera oba okutuma omuntu yenna oba okubaako ekintu kyonna kyeyeekulira ng'omuntu kino yeseeri oba ne wasanya bakikkirizaako
Nti bakyusa amagye gano bagenda muteeka mu kye tuyita isolation okuba nti ali isolated tayina muntu gw'asobola kwogera naye tayina muntu gw'asobola kuku kuba nti amutuma oba yekengera okuba nti akyusa mu kintu kyonna kye yandiyagadde tugenze mu kawaayiro akaddako bagenda kukola enteekateeka endala mu mikwano nfiira bulago ejja Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri egiri mu Uganda bwepo n'ebweru wa Uganda gye tuyita emitala w'amayanja okwotera ensi yonna kino njagala mukiwulirize bulungi nnyo mugaggula amaaso muwulirize bw'oba omanyi nti oli mukwano gwa Ssaabasajja Kabaka nfanfe akubira ku lukomo ne mwogera oba akukyazaako ko mu lubiri lwe ne mubaako ye mwogera kana akatego kamwe era nammwe njagala muwulirize bulungi nnyo mumpembe tatudde kubanga nammwe abataddeko erise jjoji kubamanyi nti mmwe mpagiruwaga egumya era esobola okuwa Ssaabasajja Kabaka obubaka obugumya wepo n'okumuzzaamu amaanyi yagambye bw'ati nti kyebagenda okusooka okukolako ekirala kwe kutandika okunoonyereza mikwano gyonna egya Ssaabasajja Kabaka nfiira bulago egiri mu Uganda wepo n'okwotoola ensi yonna bamagulu meeru batandike okuba monitoringa n'okuba nti batandika okuggyawo ezo empagiruwaga kye tuyita key figures oba key elements of those who support Kabaka in each and every thing kubanga bakitegedde lunye nti Ssaabasajja Kabaka mbizi byabaddemu abaddenga n'abantu abamugumya abamubuulya ki ekyokukola n'okwebereramu abantu bano batekubanga bamanyi bulungi nnyo olw'ensonga ne bagambako nti baali babamutadde mu kattu n'amasimu baagamujjanga tamaliko okukebera mu ssimu za Ssaabasajja ne bafunamu ennamba ez'enjawulo ne batandika okugoberera abantu bano so obanga oli eyo oli mukwano nfiira bulago gwa mpologoma ya Buganda kitegere nti essimu ezikubirwa nga tozimanyiiko be bamu ku bantu abagenda okuba batandise okubanoonya oba oli Kampala oba oli wabweru w'eggwanga Uganda mwenna abadde bemutwalinga Kabaka abamuwa amagezi abamugumya nammwe abasobola omukolera kintu kye tuyita omuntu okubira mu kaseera akazibu nammwe kye kiseera muteeke ebyokwenda byammwe we biyina okubeera ngenze mu maaso nga bulijjo yoseeti bahabula otabasira mutanu wa Karekezi yalagidde nti omulimu guno guyina okuba nga guwedde mu mwaka guno tayagala gusukkewo era bwe yamaze okwogera ekintu kino owasanya Kalori Charles Peter Mayiga Mr. Alaje Samu Mayanja Kirio wachiwanuka Salimu Sare balina okukolera wamu nga enkuyege mukono ku mukono nga beyambisa abamu ku abo abali mu lulyo olulangira muno bamenyeemuko omuli omusajja omutoolo eyefuula omulangira wa Buganda David Wasajja wepo n'abakyala babisatu abali mu lulyo olulangira muno mwe muli Sara Kagere wabwe mpita Sara Kafutu omuli omukyala Agnes Nabaloga wepo n'omulala gwebataasobodde kwatuukiriza linnya naye nga bo bamumanyi kubanga zezempagi yoseriza abadde akozesa okutulugunya n'okusaanyawo Obuganda era nga yagambibwa ati nti eno meseji kanjidde bulungi mujiwulire bulungi nnyo yoseri tibahabula otabasira mutanu wa Karekezi yagambye nti omulimu guno guyina okuba nga guggwa mu mwaka guno nga tewali kwekwasa kwonna Wasanya Kalori Charles Peter Mayiga, Samu Mayanja, Kirio Wachiwanuka, Salimu Sare, muina okolere wamu. Okumaliriza ensonga zino, nga mweyambisa abamu ku abo abali mu lulyo olulangira, okuba nti mutuukiriza omulimu guno. Amannya ge bamenyeeko, kwe kuli David Wasajja, omusajja omutoolo, eyayita Omuganda, mwe muli n'abakyala basatu, naye ku mannya ge bamenyeeko, kwe kuli omukyala Sara Kagere, Sara Kafutu, wepo ne Agnes Nabaloga. Eddala bwe nabandifunye gadde bategeeza, wepo n'abo abali amulumeno muluzise mululyo olulangira tugenze maaso ensimbi oba obuuma bujja kubeerawo nga bwe bawetaaga okuba nti bamaliriza omulimu guno nkiddamu yoseri yagambye nti ensimbi gabazaagala bajja zifuna okumaliriza omulimu guno mu butongole nga tebalina gwe beebuzizaako tugenze maaso kamale okunywa ku lwendo lw'amazzi ntandikire awo wennakomye One minute. I'll show you more cotton.
Ngaye mbagambe nti omukulu ono yagambye nti ensimbi zigenda kubeerawo okumaliriza omulimu guno. Tugenze maaso. Wasanya Charles Peter Mayiga, Mr. Araje, yakiriza okumaliriza omulimu guno nga tewaliwo kintu kyonna kigenda musumbuwa. Era Museveni n'anyinya omutwe bulungi nnyo n'amugamba nkwesigamba bintu emu lwakuba nti omanyi olumu okwebuzaabuza ngaafukanaaba n'ojja ne extras zesaagala. Wasanya Kalooli Charles Peter Mayiga nti omulundi guno neesiga omulimu ngenda gukola. Wabula Wasanya asabye Museveni nti omulimu guno nga muŋŋamba ogukola musooke munkolera ekintu kimu nga n'obudde tebunnaziba. Njagala musooke munzigirewo omusajja eyeefudde akakonge ku kkubo ayogera buli kimu kye tuba tuteesezzaako wano. Tetumanyi alina mayembe, tetumanyi alina misambwa, tetumanyi alina bakigatto, bwe tumanyi nti mu famire mwennyini mwe muli abantu abamuwa ebintu bye tuba tuteesezzaako wano n'abyogera ensi yonna n'ekwata ku mutwe. So ng'ate tuba tulowooza nti wano tuzze mu Horror House, naganya okuddamu giyita State House, mu Horror House tumanyi nti ebyokwerinda gguluggulu tewali kisobola kufuluma. N'agamba omulimu guno okutuukira obulungi omwami omusaazi n'ayogera nammwe alina okusooka okubanga avuddewo balyoke batambuze omulimu gwabwe bawunzika Obuganda nga ne nabo gisimufungize. Okwekusaba kwa Yoseri Tibahabulwa Tabasirwa, okwekusaba kwa Charles Peter Mayiga kwe yakoze nga bamaze mu meeting eyo. Meeting y'okulwa bwe yawedde, tugenze ku meeting eyaliyo ku lunaku olw'okutaano. Okumanya bano abasajja bazibu balinga ng'enjala eruma ekiro. Uliza meeting eyabaddeyo ku lw'okutaano. Kunaku olw'okutaano ku ssaawa 8 ez'omutundu okutuuka ku ssaawa 11 ez'akawungeezi mu Horror House Entebbe, mujimuita State House, mu Horror House Entebbe, Yoseri Tibahabulwa Tabasirwa mutanu wa Karekyezi, Janet Kembabazi, Muhoozi Kanyirukama oba Muhoozi Bulaga, Samu Mayanja, Amama Mbabazi, Mugisha Muntu, Salimu Sare, Kale Karekyezi Kayihura, Kiryo wa Kiwanuka, mutabani w'embuga oba mukodomi w'embuga Karugire, babadde mu meeting eyaabo eyekyama ngeya First Family lwakuba nti Kiwanuka mulyamu naye nga nnyaye wadde mwana Buganda be baana ababula munnaye nga bayika Windows bamanyi nti oliye kitaabwe kumbe bafu. Mu meeting eri yatudde ku lwokutaano ng'eyoku lwokuna ewedde bakkiriziganyizza ebintu bino wammanga ebagenda okukola nga byongereza ku biri byensoose okubabuulira obulungi. Tuula bulungi nnyo uliriza ensonga zino. Yoseri Tibahabulwa Tabasirwa mutabani wa Karekyezi ensi yaleeta muzeyizzedde ensanga bisibe byatandise bw'ati. Yatuuse nga mukaawufu ng'omususa n'abuuza omumpembe Samu Mayanja eyayita omusajja Omuganda. Namugamba owaaye Mayanja, lwaki ensonga z'okutwala ettaka mu Buganda zitambula kasobo ng'ekkovu erisala kolansi ayokya mu ttuntu? Wulira meeting lwatandise, Yoseri Tibahabulwa Tabasirwa mutanu wa Karekyezi yabuuzizza Samu Mayanja, omusajja omunyalwanda w'eddy emirimu Baganda ku kijja ky'ewaabwe kuliko kitaawe ne nnyina ne mwannyina tekuli bantu balala. Yamubuuzizza mukulu Samu Mayanja lwaki ensonga z'okutwala ettaka lya Buganda zitambula kasobo nnyo ng'ekkovu eritambulira ku kolansi mu ttuntu nga kolansi ono ayokya. Wuliriza bulungi. Samu Mayanja yazzeemu mukama we Yoseri Tibahabulwa Tabasirwa mutanu wa Karekyezi ensi yaleeta muzeyizzedde ensanga bisibe. Yamuzzeemu bw'ati nti omuziziko yamuzzeemu nti mukama wange Yoseri Tibahabulwa, nno Yoseri teyali ogedde mukama wange Museveni oba yabikizeemu nanga kuba ye president waffe yamugayirwa nti ssebo mukulembeze nga lesi mukulembeze yagambye nti ssebo mukulu president ngezezzaako emirundi mingi nnyo okukola ensonga zino naye obuzibu ensanze mbusanze mu Baganda. Abaganda bano kye mbamanyiiko basajja n'abakazi bayita buli mu mbeera yonna esoboka. Essaawa zino tugezezzaako okubanyonyoogera naye basirise bakuba n'emira nga tubajje ku ttaka naye kye bapulaani nga tetukimanyi. N'agamba ekizibu ekirala kye nsanze gwe muziziko gw'okuba nti empologoma ya Buganda oba Kabaka yamuyita Kabaka
Chechimu kumiziziko eminene ejimule meseza okola ensonga zettaka zino. Yensonga lwachi alemedwa. Era na ya katiliza bulungi nnyo ku nsonga na agama nti ekirala. Nkusa mukamango okola omulimu guno ogutambuza obulungi. Usoko nzijire uo. Omvubuka gwaita Lumbuye mukuru. Samu Mayanja ze siri muvubuka. Mayanja siri muvubuka. Ndi musajja Omuganda tuludde. Ategeera obulungi nnyo. Ateri antama. Ayogere ensonga ku Buganda ku ensi yange siri muvubuka omuvubuka ava ku myaka 16 mpaka ku myaka 32 au navaawo da ekyo njagadde kikutegeeza siri muvubuka I'm not a youth nti singa musooka ne mutujirawo omwami ono ayogera ky'ovola nti ennaku zino tebandi bulungi nnyo banninga omwana agenda okutta nnyina amuli bukiika Nti nze stumbling block. Eyo kubilingo jeko. Saba sajia kabaka wafu. Saba sajia kabaka. Gubala banti. Yes. Chokomu sajia kubaka ambo okuta. Tainagu anyiga. Tainagu ayogena na ye. Wabula batu nulide chambu. Linga sarambu wali ansenke. Na ye. Bo. Atewa wula chiba lumanyo kubanti umusajia wali. Newe unya kunsekuno. Abantu entegera yabo ya mungu ba. Elingo bukoro kusipo mnyindo. Nenga atani jibula gata umanyo. Kujia kukuta wanyanyini. Kwa simulanga ya mbuntumiza. Ntia mugabi mnyoko chifuwa. Tugenze maso. Mukuru ono sama yanja mutuwe mwetu olivu bolo di edi. Olo ya yonge de maso na gamba yose tiba hapura tabali wakala ichezi. Nti mfunye obuzibu okuva Buganda. Era mfunye obuzibu okuva nti sina nsimbi zitambuza nsonga zino. Ulina bulungi nyo. Sama yanja ategeza mkamo yose tiba hapura tabali wakala ichezi. Nti mfunye obuzibu nti sina nsimbi zitambuza mulimu guno. Okutambuza bulungi. Ore nsonga anti, neta again simbi, ezitambula, simbi, ezigendo okufuna, sorry, ezifuna abantu, abasobola okubanti bambankinga, okubanti bakola ebintu bino wammanga. Tugenze maso. Era, Museveni yagambye Sam Mayanja, nti, oyogera ku nsimbi ki. Nzeke nyini kama kwogera, wadde nayika Windows. Na ye nakwata ensimbi, ezili mbuwumbi, nenziwa, Omuchara, Edith na Karema. Ezili mbuumbi. Zisoro kolo mulimu guo kutambuza. Okutuwa rama taka gabu ganda gunaga singo bonji. Sama yanja, the body head na agamba. Ntinze simbi sisi funanga ko wa DH10. Tugenze maso. Yoseri na damu na nyiga amaso nega mutu wakara. Sia atanyigira welele kubanga. Nesa na kuzinubu. Alabange miaka jimu genda ko. Prese mulimu bulimawa. Na atani ko kufesa. Ngatani kukua tansi kutambara, ngatisa tisa watawate mu meeting, na mugamba ati na uo msharo yensimbi, zini mbuumbi, okumati mukula kunsonga zino, ezetaka. Era njagala Edith na Karema, asuguro kumbulia, sente zino ya ziteka luda kubanzi zeta kukule nsonga zino, mbujukine wagamba ati yensimbi ziwe ku BNP, yensonga nacho kutunde biwolo kujudenyo Buganda na ukuta bantu, basuguro funa yensimbi, okumati bakola nsonga za Buganda, ozijia mu nsonga za kubanga, ye mission jibaina entofu. Kati tugenza kuchilale chewu nyisa mpuliza bulungi nyo. Wale wali okuleno kombe swali. Bulijomba gamba ntimulize bulungi nyo. Omubi asigala mubi. Embwa etambula na mbwa. Teba kugamba nganti embwa einzo okuzala embuzi. Atewe la mbwa. Nibu ojisanga. Ebungereza kusitute sigala mbwa. Ero mubi atambula ne mubi mune. Nabagamba winye nti abasajja bano okuvale bave Rwanda okujja mu Buganda okujja mu Uganda. Baja na ekigendwa ekyo kusanya Buganda no weddiza era te bakulye ensimbi nti kubano kulike yava mu Museveni nti oba yamuvambo ndaba kyakola lumu era missioni zabazitambuza bulungi kati uliriza emboze eno ntandise wedi mugisha muntu guligole ye architecture w'ensonga zonna Eza National Robbers Movement Oba ye plana Bwengambe chigambo architecture Aba manyi okuzimba Oba kuba plani Oba kule nte katika zeti njisho na Echitufu chiri nti mungisha muntu Yomu kuba architecture Batus Dynasty Mudo wakuba mula wawo Nga yefuda atali wo Na yenga yomu kuba tesi tesi Aba teka teka Evi ntubyo na evi kuliwa kuba ganda Evi ntubyo na evi kuliwa mboganda Wadaye fura ntitali iwo nenga yomu kubatesi tesi abakuru abensonga zino. Kitu andise chitia.
Mugisha muntu ye mutesi tesi wensonga zonna gwe tuyita architecture planner wensonga zokutu ezokutambusa to dynasty n'okutwala ettaka lya bannayuganda baganda era ye muntu atambuza ensonga zino ngazikola era yali mwebiga okutwala ettaka lya Buganda lyonna temwewuunya okuba nti akatambi akafulumidde ku terefayina nga kalaga nti walonda mwandu w'omugenzi Nyakairima agoba abantu ku byalo almost 20 bino byonna jjukira Nyakairima yaani yavaawa akolangaani mukyala w'okusa ogoba abantu ku byalo ku ttaka lyo ettaka lye bagombako lirudda waliri mu Buganda so nno omwami ono ye akitekicha w'ensonga zino zonna nga ne meeting zino aziberamu era bulo njogera ku nsonga zino baba wa epapula ebalaga nti batekeddwa ne batalewo mu meeting bafuna kye tuyita kopi ku nsonga zonna eziba ziteiseddwako era ne bazitambuza bulungi nnyo ne bazitegeeza ensi tugenze maaso. Bwe bamaze okwogera ensonga ezo Gurigole n'asitula omutwe n'agamba Yosef Tosere mutana wa Kalekezi nti oba ettaka lya Buganda litambula mpola tugezeeko okulaba nti tubba ettaka ly'Omusoga kati wuliriza abasoga muwulire bulungi nnyo gyovuddeko katono mwalaba omumpembe Yosef Tosere mutana wa Kalekezi ng'ayina ayina olutobazi olumu lweyayimirirako ng'agenda waggulu mu East eyo tujjukire nti entobazi ezisinga obungi mu Eastern Region bazirimamu muceere. Mwenna abasajja n'abakazi abali Musoga region mweteketeke kibattaka kijja mweteketeke kigobattaka ku ekibagoba ku ttaka kijja nga batagira ddala abantu abasobola okuba nti babagoba ku ttaka lino bagenda soka targetinga economic activities amu oba ebintu omujjamu ensimbi ezigulira magali ddiba muno mwe muli abalimu omuceere kubanga mwadduka mbikajjo nga tebikyalina nsimbi ne mudda muceere bagenda soka goba mwenna abali mu ntobazi mwenna abali mu ntobazi abali mu muceere mu Musoga region kubanga bakizudde bikaji mwabiddukamu ne mujja muceere ne mudda muceere omwami okuyimirirawo omwami okuyimirirawo agenze kweta uluza nti agenze kufuka nedda bali bali okunoonya na kwetegereza nsonga za ttaka lino ziyimiridde zitya nkiddamu yose eri tibahabulwa ne muwala we Natasha okuyimirira mu bitundu bya Busoga naddala mu ntobazi yali agenze kwetegereza ettaka lye tugenda okubba lye tugenda okupulaningako diriruddawa abasoga kodeyo kasubiranti jemuli ebintu bino byogera siyogera baganda bokka nabaga enjogera buli gwanga lyonna yose tibahabulwa utabayisirwa nsi yaleta muzeze ne mutabani wa Kalekezi bwe yayimirira ku buli jemu okutunuulira entobazi zino teyagenda kusiika binyeebwa yagenda kwetegereza ettaka lye bagenda okubba diriruddawa era beetaaga bungi ki kiki beetaaga okusoka bagenda kusoka kutta economic activities amwe omuli awo benyini abalima omuceere basoka bajje mu ttakeryo balitwale balikozese libaagala yensonga lwaki Gurigole Mugisha yabagambye nti oba ettaka lya Buganda litambula kasoobo tugendeko tutwale ettaka lye Busoga era mu ttaka lye Busoga lino bakkiriziganyiza bulungi amama mbabazi yazemu n'agamba Gurigole Mugisha muntu nti kijja kuba kyangu nnyo okutwala ettaka lya Busoga okusinga ettaka lya Buganda olye bulungi nnyo oya mama ababazi ng'ekitundu ekyo bwe kirina obwavu obungi ennyo nkiddamu ng'ekitundu ekyo bwe kirina obwavu obungi ennyo kijja twanguyira nnyo okutwala ettaka lya Busoga okusinga ettaka lyaki lya Buganda tugenze maaso Salimu Sare n'ayongera konti ng'onganze bwe nagendera ddala n'ensiisiira mu mambuka ga Uganda n'entandika okkulayo enteekateeka z'okutwala ettaka n'okuligula n'okuwamba abantu kijja twanguyira nnyo okutwala ettaka mu bitundu biri wammanga omuli Kamuli ne Mayuge mulya bulungi nnyo omuli Kamuli ne Mayuge Jeneti Kataha Museveni yasabye mulamu we Salimu Sare okugenda okutandika okutuula mu bitundu bya Busoga obudde nga bukyali basobole okubanga bakola omulimu guno mu kutuula mu Busoga yayinza obutagendayo
Nemu tanko kulia enkaya nazama takano kugoba antumbusonga. Temwebu uza chichi echizeyo. Mission ya saini ingi dua. Irane chiteke wawo. Ntinga salimu salimu ya kula monodhani Uganda. Wechigendo kori wa musonga. Museveni nema memba ve abatu sidana site. Mumiti ingeno. Baje wa dembulu unji nyo. Era. Museveni na agamba bantu bano. Muchimanyite tuina budde. Neobu zibu tuina unji nyo. Nti tuteke doko pressure mubuli angu. Tuteke doko le nsonga zino. Ngovude buchari tusobolo kubanti tumalilize nsonga zino. Era tubeko chetu ino kukora. Ngovude buchari. Museveni ya gambia samu mayanja. Nti tuline nteka teka. Eyo kutuwala mataka gano. Nga tusubila okufuna obukadde obiri n'ekitundu obwaba njaluanda abagenda okuva mu nsi zino wa manga. Ulilize mbaga. Yose ya gambia mutabani we samu mayanja. Noluchiko. Tulina ente kateka na mutaika ereta obukadde obiri n'ekitundu owa Nyarwanda. Okubajje Burundi, Rwanda, ne Congo, bayingire mataka gonna getugenda okubanti tutwala. Era twetaaga ebintu bino ng'obudde bukyali tusooke tukole ensonga zino ng'obudde bukyali. Wano nno omusajja Omuganda era muzzukulu wa Buganda Kiryowa Kiwanuka yasomedde yose tebasula kutano wa Karekezi alipoota. Jibama zo kukona na mutaika. Ngama ze okunonya. Abukade ubiri na chitundu obwabantu abanya Rwanda. Abagenda kuve Tanzania. Abagenda kuve Rwanda. Burundi ne Congo. Ntibano baba funye era. Nga bo balinze bulinzi abantu abagenda goba na Uganda kutaka. Baliteko abantu mababe unababa sisile kutaka lino. Basoke bakole echajabu okuwa abantu kutaka. So ye chiyo chunoka yaba gami enti. Nganenda bujisimu fungize. Bangu yeke ensonga zino kumanga bo abantu boku ingiza mu Uganda. Baba funada. Tugenze maso. Muhoozi kanyirugaba, Muhoozi laga, Muhoozi kanyirupama. Kale Karekezi Kayihura, basa bidua, okugezaako, okukola mangu, obuterekereza, okuteka wo, enkola, eyechama, eyokutandika okunonya, ebyokulwanyisa. Bibagenda okuwa abantu bano, buli famire nebe yingidde, wepo n'ensimbi, ezigenda okubanga zikozanga etandikwa okuteeka abantu bano kuttaka lino era nga bagenda bawa ensimbi wepo n'okutandika okutta basekinnoomu abalina amataka amanene n'okubabuzaawo n'okubateeka mu makomera era ng'ekintu kino kigenda mu maaso bulungi nnyo nga mukiwulya bwe kitambula bulungi. Yevudde katumwali omukono mpaka w'omukono Betnambozi Bakireke nga yeekalakaasa olwa nannyini ttaka eryateereddwa emabega w'emitayimbwa naye nga talina musango olw'okuba nti adifending ettaka lye. Bewa muku kwa kulizo bagenda okukozesa okuba nti babukola okutwala ettaka lya bannayuganda mu bitundu bya Buganda ne bya Basoga. Tugenze maso. Mu meeting eno yawedde era buli omu nayagaliza munne emirembe era buli omu nayagaliza munne okuba nti bakola ensonga zino nga obudde bukya era buli omu yayagaliza munne okuba nti ensonga zino ziggwa basobole okubanga batwala Buganda ne Busoga buli kimu nga bwe bakyagala. Bwembali isaomba ngenda balimba. Okujja kubategeza nti akatambika wedde. Buli omu yagaliza munno emirembe. Omutegeze nti. Esawa entufu etuse. Buli muntu ayitibwa Omuganda. Okufuuka enkuyege esobola. Enkuyege esobola. Okukuuma na mulondo n'okulwanira ettaka lyo. Kino nkiddamu kibategeeza. Buli muntu ayina ennyumba Muganda nga toli Muganda. Buli muntu eyagula ettaka naye nga toli Muganda. Ng'oli Muganda. Eno ensonga kakatako bulungi. Kubanga ekiri atabala kyekira nasigadde waka. Gwagabutikidde n'oza nti bagenda kukinya Baganda, kijja kwetagisa okulooza nga leba kukasusa ebbali, kubanga nkimanyi bantu bangi nnyo balina ettaka mu Buganda so ngaate si Baganda, ate nga teri Muganda kuba ku ttaka. Okujjako yose tebahabula tabasula mutamu wa Karekezi yagenda kikola. Njala ofundikira katambi kano ngamba tegeeza nti mwenna abavubuka Abaganda n'abasajja Abaganda abeesuuliddeyo ogwa Naggamba mugenda tandika okubundabunda mu nsi eyammwe ey'obwabowe. Nga teri muntu n'omu agenda bayamba okujjomu nga musituse ne mweyamba. We ngambira ati neetaaga enkuyege erisobola okukuuma Namulo n'okukuuma ettaka lya Buganda. Kubanga mujjukire Yoseri bwe yali ng'agenda otandika olutalo. Yatandika olutalo ne mundu musanvu n'abantu babiri musanvu. Era olutalo luno n'agamba nti aluggusizza kwe kuwamba eggwanga ne mundu z'akozesa okubonyabonya bannayuganda. Kiki kye mutasobola kukola kulwanira bwakabaka bwammwe kulwanira ggwanga lyammwe na kulwanira nsi yammwe? Sikyalina kyenziza. Na bagama antinze mfira kumulimunga barubu. Antisa tiso ya kumalabisera kubanga.
Fena jetulagali kubo lirimu enja uro ya abode. Njana tolo waka muno. Noku sasira eri familia zebo na mafiridua bantu wabwe. Munjega egenda maso mu Uganda yoku tulugunya noku kutaba na Uganda. Mukama bakingirize. Era nsaba Mukama Katonda. Eyawani keguru okutali mpaji. Okingirize mpuroguma ya Buganda. Saba sajia Kabaka Ronald Muwenda Mutebi okubi. Osobolo muo uramu asobolo kufuga Buganda. Era omukingirize. Enteka teka yoku bidu na mutaike yoku mujambola muwe. Oso asobolo jivunu. Otherwise bie muri de. Mbioge de bigambo biange. Ate mbidamu mbanja gali de. Siti siwa tisiwa. Ndi musajia mukuru. Mchitake de bulunji. So no ensongezo nzimaliliza bwentu. Mukama bankumi na takumi na mpera. Tusisinkane kunakuru naru na bankumi yewo. Mukama bankumi. Echidala. Buli muntu mboli mi Uganda tegeza muna Uganda. Facebook mi Uganda tekola. Nemi kutu mirajikola. So muso blogena musango kutambino ku TikTok. Muso blogena musango kutambino ku YouTube. Muso blogena kusanga munsi mu kitundu kyonna obwo wagadde ku mitimbagano kwa Facebook bajja ku Uganda. So buli muntu osobola okubulira muno wasobola okusanga katambi kano. Mukama abankuumire atakumira mpeera mwera.